Chaluru noluguddewo agalu nolusale bbiri. The Daily Monitor wandise na agamba anti President Yoweri Museveni yaweleza obubaka eri Bobiwine na amugamba anti wandi esibye nnyo ku nsonga z'okuyimba kubanga empiki z'okuyimba omanyi okuzeesa. President yabadde agamba abavubuka ababano ababadde bakunganye nga balina n'ekyeke mu ngalo wamagwenge ensenda matamazi zibabunye. Museta usentebe ruda runo yaba wade ya akantu mbwa bavubuka ne bavayo nga babusa kumunga ku nguvu. Ono somo olupapula runo lwalero labe nti ono omuyimbi agwanidde President yamujukiza mbubo mu biseera byabwe ebyedda walingawo night club yabeerangawe wazza nawo mbone night club endala ng'ebeera n'akulabyawo ne baba bamujukiza nti ogamba Suzana kakati no n'agamba nti ono empiki z'okuyimba gye yaligenze n'azeeseza. Ojja kulaba abavubuka wano babano babadde bagenzi ne bamutegeeza nti nga ow'ekitiibwa tuli bubi mbu bannabyabufuzi babakozesa naye ne batafunamu kantu kaakati no bwe bagenze eno ne bakomawo nga balina akantu. Onoobisoma wano olwaleero mu lupapula oluyitibwa The Daily Monitor. Lwe lumu luno luwandiise ne lugamba nti babano 30 baweereddwa ebitanda lwakulya lwakunywa buugi. 30 bano babadde mu disitulikiti batwaliddwa mu ddwaliro Amudaati mu bukiiko bwa kkono obw'eggwanga. Obuugi buno bwabadde muki mwadde mu bulukumi bw'onoosoma muno olwaleero obanga mimbiri. Laba y'amalala agali wano olwaleero gaagano gagamba nti omubaka nti wuno ambasada Onen yali omuwandiisi omukulu mu ministre nti wuno baamusiimyemu ak'ensuso bw'abantu abamu bakola emirimu gyabwe ne beekolera gadi b'engalye abalala ne balekaawo namasambala n'abalala nga kiri gy'oli naye ono engeri gy'abadde akolamu emirimu gye mbutanga tafaanana ng'abantu ab'ennaku zino ababuukira guno n'abuukira guli n'asambirira n'abeera awo bw'amaliriza n'agamba nti wano tebansasula. Ojja kusanga ebisinga ku bino bireetedwa mu lupapula oluyitibwa The Daily Monitor. Daily Monitor avudde awo n'akubuulira ebikwata ku lukuŋŋaana luli Africa Now olwafundikiddwa ku Speak Resort emunyonyo okumpi n'ekibuga Kampala. President Yoweri Museveni yayogeredde ku nsonga ezikwatagana n'okwekulaakulanya katale akaawamu n'ebirala ebigwa mu kkowe lino. Ujia kulaba ichifana ncha Norbert Mao, uuno mkulembezo wechibine cha Democratic Party mu Uganda, na yali kobi yabu uzizane biya ya gado kutangazibwa, nensonga izimuze yata deko mulaka. Kakati nensonga izi kuatagana ne Uganda, okwagala okutunkane Rwanda, abe Rwanda baga minti, biku watagana nensu, nolutaro kusimbuka kubiogu subuzi. Mbubiote bili iyo, biya kubuza abuza bantu kubadja kumulamua, kukubatu wala kumulamua mulala. Kakati ya malala gali wanu, kaku wataku musangwa Siraje Bakareke. Siraje Bakareke tisaba wabi wa government wuno tenane nyeze boro kuluisa obwenkanya mu nsonga ezikwatagana n'omusango wa Siraje Bakareke olwamunenya yaani ojja kumusanga wano olwaleero mu lupapula oluyitibwa The Daily Monitor. Polisi erike njaga n'ebiragala ebigwa mu kkowe lino byasaanyizaawo ne nabambulawo omuliro wa nga bibalirirwamu obumbi bwa siringi za Uganda 70 mbu omuliro gwatuntumuse wano kamala enjaga n'efuuka omuyonga. Onoosoma muno olwaleero labe yakuŋŋaanyiziddwa n'awalala biibino wano. Abasirikale ba polisi abali ku sawa ya Queen ku polisi yawe ya Kilokotawa ogamba teboleke dakati abaga mbo bayinza okuvunaanibwa emisango egy'obutemu biva ku basibe bali aboogerwako nti baafiirire mu kaduukulu ka polisi. Onoosoma wano olwaleero labe ebisinga ku bino biibino wano. Kaakati no Makerere yiino ojja kulaba mmyuka wa Ssenkulu Kakensa Barnabas na Wangwe wuno ate yavuddeyo n'ekirala agamba nti abasomesa n'abakozi abalala babadde beediima mubaleme okufuna wadde ku mpeera kakuba okugikonga olusu bakome bafunde ku nkotokedde busa mbuba abasomesa bwe banaakikkiriza mbu abasinga kaakati baabano bandibanga bazzeemu okukangaza. Onoosoma muno olwaleero mu lupapula luno kubanga mwebiri nnyo. Bibino wano ojja kulaba ebigambo ebireeteddwa wano ate kakiiko ak'ebyokulonda n'ebirala n'ebitongole ebirala ebirondoola ebyokulonda baabano bagamba Nation Media Group baabano tebalina engeri gye baakubaganyiza ebirowoozo ku nsonga ezikwatagana n'okulonda okw'omwaka ogwa 2021. Kakati amalala agali wano olwaleero gagamba baabano nti kati yabagaka ali mu Arua mu bukiikakkono bw'eggwanga waliwo abantu 3 abeesowoddeyo gavumenti ne bagidde embuga. Bano bagamba nti baatulugunyizibwa okudda ne mukati okwewogoma kaakati ebisinga ku bino bino byonoosoma wano. Omusango okulya mu nsi olukwe oguvunaanibwa baabano abamu ku babaka mu lukiiko olukulu olw'eggwanga ne bannabyabufuzi abalala eggulu mu bukiikakkono obw'eggwanga nti ensonga yiino poliisi yiino yasabye paasiwaada z'essimu zinoonyezebwe baziweeyo babikule essimu zaabwe.
kakati no kadaga kubiriza olukiiko olukulu olw'eggwanga wuno yalambudde ebibiro ly'amasannyalaze ly'eisimba ku mugakiira nga beetegekera okuliggulawo mu butongole lyoka lisunda amasannyalaze okugatta kwago Uganda g'erina. Baba na bamu kubofisa ba Kampala Capital City Authority mbuba no baba deba ula ba na Uganda mikuza nyana ejimu nejiku wate taka. Baba no baba kule tedewa no jabalaba ngabuli omwaga rude nebeba vumba gide na bonga baba lina. Kataba juze mikebili ya mirambe joli papalala the Daily Monitor na yeba honi dewa tono. Katina agasinga kugo onoga sanga wano. Daba atama lalagali wano gaga no. Nti waliwe muyaga ogwamanyi nga gulinganga gulinganga guli. Ogwobulabe ddala ogwejirisi za kunyanja na Rubale. Nti yandibanga kye jengo eri ekisinsi. Tinaye kuba gwabulabe ddala kunyanja eno. Kakati agasinga kugoja galaba gaga no wano galeteddwa. Tani 15 ezamasanga ne zikwatibwa miaka 5. Uganda Wildlife Authority ekitongole ekivunaanyizibwa ku nsonga y'ebitonde by'omu nsiko bebabadde bakola omulimu guno. Ndabawa na bawandiisa b'olulango nga Odobo Bichachi yatabye dda wano n'ekkalaamu n'akulukuuta. Ensonga ezikwatagana n'olutalo Uganda ne Rwanda lunaabaayo bateruubeeyo. Ayina endowooza yejakuleetedde wano onoogiraba. Kakati nno n'akubuulira ebisingako ku byo. Ivan Ukuda naye yatabye dda n'akuwandiikira songa n'abalala nabo baakutte ekkalaamu ze zimu ne bakulukuuta ebigambo ebiwerako. Obulamu obw'enkomerero ya wiiki butambula butya onoobulaba wano olwaleero. Ono n'akubuulira ebyenjigiriza bwe biyimiridde. Nibakubulira ebyenfuna byeggwanga nibagamba nti bitambula bitambulira ddala. Matia Kasaija minister omuwanika wuno bamulese mu kifaananyi nange nkubulira bubulizi timbisoma wano mu lupapula oluyitibwa The Daily Monitor era nawe muno obisoma bonobanga omaze okweteekateeka obulungi n'obaako kopi gye weegulira ebigambo byonna ne biryoka bitambula kinnawadda. The Daily Monitor mwerekereza kaakati we tuwogerera olwo njagala ate okukwatayo olupapula olulala luluno. Olupapula lw'enkutte luyitibwa The New Vision. The New Vision olunaku luno olwaleero wuno atabye nga maaso. Awandiise wano n'agamba nti musasule ensimbi ez'obusuulu oba mugende. Buganda yino n'erabula zi disitulikiti ez'enjawulo. Nti ziizino gavumenti ez'ebitundu ezimu ddala ezikozesa ebizimbe n'ebintu ebirala eby'obwakabaka bwa Buganda zaalabuddwa dda. Ujja kulaba wana abakulu abazi disitulikiti zino bwe basinkanye Kamalabyonna Charles Peter Mayiga. Emboozi bwe yagudde amakerenda nga bannyonnyola nga naye bw'abannyonnyola ebyaddiridde bye bino by'onoosanga muno. Pulezidenti Yoweri Museveni abavubuka b'omu Kampala yabawadde obuwumbi bwa siringi wabundaba 2.5. Mbu bano baamulojjedde ennaku ne bagamba nti bannabyabufuzi mbu babakaabizza okukamala mu kabadde Kayiri Gombe. Mubagenda ne babagamba mwogere bino mukolebwe muti mbuwadde noso. Naye bwe bagenze eri pulezidenti ne bamuliriramu nga bwe njogera ennaku zino bweri mbu yo baavuddeyo balina akantu mu nsawo. Kaakati onoosoma wano olwaleero kubanga n'ebifaananyi ojja biraba. Cheke zizino za Bank of Uganda ng'abamu bambadde eminywantu y'egya kyenvu n'ebirala biibino mu lupapula luno olwaleero ne ku muko oguddako mwebiri biibino wano ojja biraba. Kakati presidenti ti abavuka bano kwe kubabuulira n'abagamba nti Bobiwine oyo gwe mulaba mbu ye yatandiikiriza olutalo lw'okulwana n'abamajje mu Arua. Presidenti bw'ati bwe yagambye abavubuka bano onoobisanga muno olwaleero biibino wano. Amalala agaleeteddwa wano gaagano gagamba nti ensonga ezikwatagana n'omubaka Onen ambasada Onen abadde omuwandiisi omukulu mu ministre wuno eyafudde gye buvuddeko ojja kulaba ebisinga ebimukwatako. Tiyali musajja eyessaamu ekitiibwa era eyeeyisa obulungi eyeesigika ayogera obulungi atalinga ab'ennaku zino. Ojja musanga muno olwaleero mu lupapula oluyitibwa The New Vision. The New Vision bw'avudde awo akuleeterayo ebigambo ebirala era byawandiise. N'akubuulira n'agamba nti ensonga ezikwatagana na social media emikutu emikwanira wala mbu gino girina engeri gye gigenda ne gikonzibyamu abavubuka era nga naawe bw'onoobiraba bw'onooba nga obisomye wano olwaleero bino bivudde mu kunoonyereza eyanoonyereza ne beyanoonyerezaako byonna babirese wamu wano w'ojja okubisanga mu The New Vision. Ndaba y'amalala agali wano gaagano ojja galaba. Bakuleetedde ebigambo ebirala wano biibino wano nti mutabani wa Christina Laro omusirikale wa poliisi yafiiridde mu kabenje k'ennyonyi munnayuganda akennyonyi eyagudde
mugwangi Ethiopia kulunako lwa Sunday mutabani wa yogedi na agama ntinyafe yali mukazi wa njawulo nnyo ono sanga ebisinga ku bino bwebityo biwandikidwa wano ndaba baka aba inare mbabanu tibalabudwa tibadire ebyama ebyama byekibiina ne bagenda babisomola nga babiwa babipusulira abamawulire mbabamawulire tebawulira kabawulire baba bampulidde kamenya kakati ujja kusanga wano ebisinga ku byo bibino babikuletedde mu lupapula luno lwaleero ne bakubuulira amalala agali wano gaagano ono akuleetedde ebisinga n'akugamba nti abantu abakadde baabano beetaagayo amalwaliro ddala ngasobola okubakolako obulungi wategedde eby'omusirikale yasibiddwa emyaka 8 olw'okukira abantu n'abatemula ate n'oluvannyuma n'ababbako n'ebyabwe muno olwaliro mujja obisanga mu lupapula oluyitibwa the new vision olyoka olabe gye byakkidde kakati amalala agali mu lupapula lwe lumu luno mayitirivu obungi naye obudde buyinza okusalako wekka kuliko omukutu oguyitibwa university guide guno bajja kulambika bulungi ku bikwata ku zisettendekero mbwa nti n'ennaku zigenda zeeyongera okweyera ate n'ebiseera bya university nabyo nebigenda nga byeyongera kakati abayizi abanaasalawo ku kino osobola bisoma muno olwaleero mu lupapula oluyitibwa the new vision Novision yakuleetedde omuzannyo ogwa goofu, n'akuleetera ogw'okufumula pikipiki, n'akubuulira ogw'okusamba omupiira, n'akugatiragatira ebintu ebiwerako byonna nga bw'ono obisanga mu lupapula luno ku makya kuno. Owulidde obuwoomu, obuwoomi bw'empapula z'amawulire tukyabongera. Toseguka ne Yuga Check. So tasty, tofuna ejjula kya mu makaya.